mwami jali. Mwami ki? Agenda wafunira. Nga bwe najja ddi ne mbagamba omwami batugamba oluvannyuma lw'ebintu by'emikolo nafunamu n'okutakkanya ne maneja Roger nemala mwezi mulamba teryamubiramu baani ababagamba abantu kati lwaki ba eno temuddayo ne babannyonnyola kubanga bazimanyi ensonga esinganzi. So omwami taliiyo teri mikolo. Omwami obadde oyagala tukolera mikolo tukwatirako mu kisenge meeting zaki tuyinza oba nga tujja kuba twesobola ng'akaseera katuuse. Nze ndikyaliwo lwaki oba tompita mu meeting? Meeting ki? Nange mumpite bannaye mu meeting tiyinza oba nga nakyensuba nga kizituula kiro. Kiro ssaawa 7. Mumpite nange bannaye mbere ku meeting. Abakwogerera nti emikolo gye giri tebakwagaliza. Kireka banjagaliza bambi oba nkaddiyo ennyo nga mmatamika ja simanyi naye ebintu biva wa Katonda era when the time comes nja kiwelkaminga kubanga nange saagala kubeera nakyeyombekedde but it's not yet the time. Omukyala Joanita Kawalya yagambye abayimbi mufumbirwe abawasa bawase muzaale ne ku baana. Nja kuzaala twagala nnyo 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 nze personally njagala okuzaala njagala okufumbirwa naye nina okukkiriza ku muntu kiba n'akaseera n'abamu bakipakusa babeera baagala muve kujja bale tuba tusumbuwa nnyo era abo bennyini abatupakusa bagamba omuku mamiwo omuki mamiwo mbu yomukupakusa bagamba mami wange akimanyi ndi bebi akimanyi kyali kito era y'omu yakutadde ku pressure tabasobola kuba ku pressure bambi ogambe nti twagala kubeera nakyeyombekedde ng'abaani abantu bali nakyeyombekedde kigamba okugamba bakyala abatalina baami betaba nakyeyombekedde tebalina omuzibu buli omu alina kyayagala kulamu so nze mugambe ekyo si kyenjagala naye it's not yet the time. tulabanga akuze kati yeetaaga famire etuufu mpulira kika kyewammwe kwe nze mpulira ekika kyewammwe bwalabika ki alabika bwenti omukyala we waliwo omusajja eyavuddeyo neyeetuka ku mwana we kusaawa zinaaga mumwana wawezeza ebyakamuliasa ku mwana we ayagala ajja muyambeko wena ng'omuyimbe mumme ate ng'oli mukyala oyinza kwogera ki ku nsonga ensonga eyo olaba ne wintanaba kubaako kyayogera ku kati nze njogere ki just kyenalabye ekyenjawulo muyimbi nalabye kuba nange sometime back nalaba nga ye muyimbi y'omu yagamba mbona kuba najja oluyimba lwe ku YouTube oba something like that saabitegeera naye nga nendaba oluyimba nga yakolera mu traka yange one of the tracks batutadde kati ebinsobera neŋŋamba bino byonna bituufu oba omuntu tira anoonya kulippira ku bantu kitegeera but sina kyenyeza kwogera koze issue eri very sensitive issue erimu family omwana I cannot say much about it. gwe muba olaba olowooza kigwawo oyo omusajja anoonya jestirere simanyi mukinoonyerezeko mwe mutusinga okutegeera mu bannamawulire ate omulimu gwammwe okunoonyereza so munoonyereza ebituufu than just bemulabye ku social media. lwaki muzaala mu basajja ne mubakweka abaana nazaalawo nambye abakyala ate nze naazadde eri ndazaale nange obimbuuzi ebimu kubekutiisa omuntu y'omwono yavaayo nateekawo embeera nga gamba waliwo oluyimba lwe mbonajja oluyimba lwe ku YouTube olowooza tayagala bakolerako linnya kyebangambye nti mukinoonyerezeeko because nze sina budde obwo naye nze nalabye ng'omuntu ampeereza akaclip k'oluyimba nga mulimu track byabatutadde but it's the same person negamba now what's going on here naye ebintu ebimu biraba bulabi kubanga buli omu yeeyiya kuba bulungi abantu bajja lippira ku bannaabwe paka kuwulira bubi. gwe wali okimanyiiko weyajjira mawulire n'agamba nti nali simulabangako simumanyi nakati era simumanyi naye nabiraba manyi omuntu wabanga akulumiriza okukola ekintu era nogamba muntu kyono mumanyi simumanyi era nabirabanga simumanyi olimba ttiimu yange tebabimanyi ebyokulimba okuvaayo ku YouTube batabimanyi so netubiyima amazzi yo traka yakolera mu yange but still you know you let it olozali anoonya ki I don't know tumuleke tutumwogerako nnyo kama ongera wasalawo kubeera ng'ogaba musimbi kampani yegabye omusimbi nze brand ambassador era nina okubaawo ku mirimu gya kampani. lwaki bayimbi banno tuba wakkati kolina because olabikanga endorsement olina nnyingi ate abantu bakwagala si kibi okuba n'endorsements kyekimu ku mulimu gw'omuyimbi yenna ali established nga brand oba olina okuba n'abakwesiga okutambuza awamu emirimu gyabwe naabo so n'abalandozi balina ebyabwe bye bakola.
olina bakulu bo mu industry muno ba legends naye ebintu byabwe byakulya kunywa kutamiira kwagala abakyala boolyawo n'abasajja okumya otya nti brand yekyaliwo kituufu byange zezenze siri balala kakyawo so byabalala simanyi si mulamu bwabwe siyinza kwogera bingi nnyo webale kukuba akayimba akaliwo n'okuba akayimba ng'olinga abantu akaliwo Forever ne Uncle Ronnie or Mind Your Business. Okay, Mind Your Business kabadeki abantu beebuuza ani bwe walyoka weereza nga tombuuza ka Forever anti awo wetujja kalike kakadde netudda mu Forever sirina bwe nali nkaweereza naye kakwata ku bintu bingi byetuyitamu generally byetunayitamu byetuyiseemu abamu byetusigala nga tuyitamu ne mu future n'abalala bangi emirimu egy'enjawulo naye olabikanga eyayimbisa obusungu bungi obw'ekitalo ndoza ku kiwawulira firingizo simanyi kyewali owulira ku ssaawa eyo naye nze nayimba message era nga wogiwulira tewali kigambo kipya kye batakozesangako moment ki gyojjukira omuntu yali akwesizaamu oba yali akwesizaamu sijjukira pozi kaninde ebinaddako naye kati nze buli time nsangulamuko ebintu ebimu nodda ku birala nofokasinga olinde ate abalaba ku nyiizi olabe nabwe kyokka delete race mwebale kukola akayimba ne ankoroni bakalungi abantu bakagadde wasooka n'oteekayo ekifaananyi abantu balowooza nti oteereddeyo boyfriend finally kyogamba mugyi tasobola kuba simusajja simusajja ate seeka yange siri fekenisi tebanantekako mpita so ndi waddembe okuba nti baproducer batandise okuyimba ate nga bebaproducing enyimba zammwe mmwe bizinesi yammwe esigaddewa nga mmwe abantu naye nga batandika dda bangi tubalabira abamu basooka na kuyimba ne baba nga balina talents ez'enjawulo nga badde muyimbi naye nga alinamu ne ka element kokubanga amanyi producinga so waddembe okola kyayagala ndoza si kibira market nene for all of us mwe muba musigaza omulimu because bwoli wabanga asobola okuwandiika yeproducingira mumba musigaza market nene fenna market nene buli omu era aba welcome era bafaani be ne bajjamu wagira naffe tusigaza abafu oba lumu n'okugatta bafaani byatandika bitya talent tebagiziyiza omuntu ng'amanyi kyakola oba ng'akyagala asobola okukola bingi kati nze actinga nkola comedy nkola ebintu bingi nnyo I do skits kati osobola okungamba mbu tokola skits ate nga nsobola okubikola noŋŋamba mbu asigala eri mu kuyimba oba sobola amazina naye noŋŋamba nti sirina kuzina mazina so buli omu wadde mbukola kyasobola ani yakuteeka mu skits neteekamu because I can do it ekirowoozo wakifuna otya tewali kirowoozo it is in me like ekintu kyozanya oba opactinga kimbaddemu ebbanga even before singing nga nkyagala so wafuna omukisa okukikozesa okikozesa erinnya lya Spice Dana ng'omuyimbi lirikuto n'okusinga bw'ozanya skits zozanya ofunamu bansasula ani akusasula because tikitoko tesasula kampani zonna zenkolera obulanga obusinga mukolera mu skits so buli skit emu nfuna sente zitakawa akasente akawera kati nkozesa acting skills zange to make money ate omuntu yenna alina okukozesa ekitole kye kyonna kyalina akola sente kati osinga okukola skit kusesa abantu nga sifunamu nze zange nzikozesa nga nkola obulanga bwenjawulo abawagizi baabamu baba banyiivu nga balaba Spice Dana yetaddeko olabangako omunyiivu kubanga mu content gwenkoze asinga okuba ne rich omanyi kibaita post rich impressions ne views buba videos obulimu bereded meaning people love that side of me abagala acting naba music nabo ne bakunyumirwa mu music yeah Spice Dana abadde ine kibuzo kyokumaliriza ekibuzo kyange owa ebintu ebitambula ku social media bituufu si bituufu olwokugamba nti mwagala kwawukana ne manejawo ndi mwagala kwawukana ne manejawo era mufunamu okutakanya tulinde ebinabituufu ababatambuliza babanyonyole fonna okutakanya kuvaawa tewali kutakanya ne manejawo oli mu mbeera